ateka kabina kati member wa parliament tasobola vaya kayani bajja gamba muli eyo muli ya sente kati mukayanira sente voice tegera asirika busirisi omujala anita amongi waliwo eyali alina okukola ku byemizannyo mu parliament ebyemizannyo okitegeera parliament erina akakiiko k'ebyemizannyo mu parliament omukulu yayita omwami we magogo waliwo mpyawo gwe yagoba eyali alina obikwasaganya omulimu n'aguwa MP anaguwa magogo omwami we kati jjukira parliament erina abakozi 10,000 parliament kati abakozi bonna be yasangawo yabajjawo bonna n'abagoba n'ateekawo ababe kati ababe bonna be yateekawo bajjira ku diiru gy'ofuna meka nti wali eri mu palamenti nti oyinafuna bubiri oba kakadde yatukuwa nkaaga nze nkuwa nkaaga ojjayo bujja sente ze nkuwako nkaaga kantiini bamemba ba palamenti balina we bali emmere era emmere ebadde kugumu kitundu owulira munanga anita amongi eyo kantiini n'agyeddiza oba olidde emmere oba tolidde olina olekayo ezzike ngomubaka ezo za anita amongi kati Museveni ye waalabanga aba NRM be banyiiga ng'abayita mujje ng'afunirayo kyabawa nga bawayo miliyoni nga 10,000 oba okitegeera onfuna eno anita amongi yakola ki bingi nnyo besije engeri gyaba tuyina wano bwino ajjudde oba mugabaneko n'abalala ngenda kumuwaako ne mwesikuito tumugabane bangi buli omu afulumyeko ebitundu ne Robert Kirez buli omu afulumyeko ebitundu kubanga bingi ebigenda maaso awo ku palamenti abo bampuuga ayinawo abenganda ze bana be yaleeta abakola kuki ku palamenti awo bo bafuna akaki kati bano anita amongi be yasangawo abaali be baalinga bawawo obusiimo jjukira palamenti erina obusiimo buli bakiyita legiti muyaobuzungu obuzizaki ezitegeeza temuli mu kiraasi kaŋŋende n'abeenu waliwo ezikkirizibwa kati anita amongi jjukira ababaka ba palamenti palamenti ebawa nga bagenda mu ntambula segera zibatambulaamalala anita amongi ayina be yakola whatsapp gurupu y'ababaka be basemujuŋŋanda baawa semujuŋŋanda ne mukyala we palamenti yemusasulira waba ayina gyalaga oyo omukulu semujuŋŋanda gola era bakola ne whatsapp gurupu yaabwe ng'ababaka era wewabeerawo kati kangeze ebyokutambula ebyetagisa palamenti okutambula basindika abo jjukira biriko akasente kati bo diiru bazeewa bano ababaka ba palamenti abalala ne bwolaba abasinga nga bagoberera anita amongi nti wakumunyiiza tajja kuwa diiru jjukira ez'obukiiko kati olaba ofiisi ya loop lead of opposition bagijjako kumpi quota pass quota sente zirina okugenda mu ofiisi ya lead of opposition quota bagijjako egenda mu nsawo ya anita amongi bino byaddala sikola swakaba omuntu ampa information nembeera nayo nga ŋŋamba inga togitanga nga nze nkola lisaaki mulala segedde saagala kufulumya kintu nga sikikoze eki okategedde kati anita amongi osegedde ate mpulidde abakulembeze abaali baagala palamenti alina ebizimbe bitaano byazimba mu Uganda amaka abiri ne hotelu zisatu apartimenti ne hotels satu samaka apartimenti ne hotels satu ayina ekizimbe kyazimba mudistricti ki kyekisinga obunene mu east africa kyanita amongi akizimba kati amaka nga wonoga nti amaka agasinga obunene mu east africa ekirungi azimba awo azimba tunesookayooka ebimu nga Museveni tumukulu mugamba ebyo byali byange zanita yabba zange
Ochegede ali mukuzimba biki ebizimbe bimeka bitano ekyomukaaga ge makaaga singa obunene mu East Africa sibanita among yazimba sabazi Ochegede ne hotels tano aina hotels satu ne apartments bili omuchi aina kasena aina mane ate kati sabazino yazanyira Museveni omuzannyo ogw'oku wabya babaka ba parliament okuba kyovola bati baagala mukyusiza kuba ye taswala ayinza n'okuba buuzani afuuye ekiyu gusawo nimubulabanga onagambye tebakutta ate bakubanzi biveeko ebyo navasi jangu yangu tulangira omuntu nga tuli babiri yangu tulangira omuntu mujje tubalangire ebimu batyagamba wakiri kiri kikanyama kyekyabyogedde ge olina akantu ako koyogedde kansesa it's you it's you. No, not you. You. It's you, Navas. Gay. Kasoka anga. Yo ufuzi viva onze. Eno parliament sijiraba. Gwa kakakazi tayinde ngiri jika isa. Mwaba tuwa. Eri nganga sande sukuru. Mwaba tu. Eri nganga sande sukuru. Shut up. Don't say your nonsense. Shut up. No. You can't do like that. No. Come Nasana. Kainawe kagena nikagamba wacha wewe. Wacha wewe. Ai kaka tu kaina msimu yange na yule bluwe kapulita. Anda nga mungi. Ate no manyi wacha ba manyira. Insonga zofo. Yabali sanisa da. Basola munyiza. Bamutuza okwogera abalangira tebasobola omukulembeze wuuyo atudde atuuse waka emagere bulungi information eyo tugenda gigabana naawe ne mosi kuito buli omu afulumyeko byafulumizaako nga tukasuke waliwo ebyabaanita amongi waliwo ebyabasemujunganda besije ne lukwago waliwo n'abalala basatu abali besije ne lukwago ne semujunganda n'abalala basatu tugenda kukola ki nnaka video kenva okulaba wano ku TikTok omugalatia ali mstetausi ali mukwebaza kati omugalatia kati mpuga akyabagamba kikati alasha ina kyatugamba anayi fe tukuba n'otuka noga kati kati bamanyi fe tukuba abagalatia ne batuka ne baga ebyokwekwe kati bikyakola baali bakazanyikiriza ebbanga lyonna fe tukuba kati semujunganda bapanze olukwe kujjawo kyakulanye kumugirawo wa balulimu bulungi kubanga kyakulanye obamba bulire pulezidenti gyabadde agenza okukola yatagenze musamfugiving olwaki oyagala okusumulula ennyo yabadde thanksgiving otugambye ogenda kukomawo musawo mukitundu otugambye kukomawo musawo mukitundu leka bateeketeeke bajja kudda nze mbadde ngamba nti amawulire gano tukolemu live endala bwekiri wanjagala live nga ekusinga ne ku Facebook nga